ebyenjawulo omuli n'abakalamojja mu kaseera kano be bakuumibwa mu kifo ekirabirira abaana ekyayiweze masuliita okusobola okubabuddaabudde olw'okubulwa akayamba. Kino kivudde ku bazadde abongedde okwesuulirayo gwa Nnaggamba mu kulabirira abaana olubangi ne bawunzikira ku Nguudo. 14 abaana bava mu Nguudo z'e Kampala bamaze babadde wano ku masuliita kumala omwaka. Harriet Katongole atwala ebyabaana mu disitulikiti ye Wakisa ategeezezza nti omuwendo gw'abaana abasuulibwe so gweyongedde wabula ng'obuzi bwabutadde ku bazadde abafumbiza abaana nga tebanneetuuka. Abazadde baagaza kufumbiza nnyo abaana baabwe nga bakyali bato, ne babafunamu ssente. Akaana kali under 18 years, akaana kali 15, 14, 10 years kakonsiivinga, naye obuzibu buli wakati w'omuzadde n'oli azizza omusango. Kati ffe abakulembeze tusanga obuzibu era tusaba gavumenti otukwatirako. Wabewe teke kakali ku bantu abakola ebintu ng'ebyo. Bwe babadde bakyaddeko mu kifo kino ekirabirira abaana bano aba I&M Bank abakulira ekifo kino nga bakulembeddwamu Grace Ajelo bababuulidde okusoomooza kwe bayitamu olw'omuwendo gw'abaana be balabirira okweyongera nga n'olwekyo beetaaga okukwasibwako newankubadde nga gavumenti efuddeyo okubayamba. Abantu bonna bonna we muli banks zonna kati twalabanga leero I&M Bank efuddeyo n'egamba nenda naffe katuyambeko ku baana tulabe nti n'abaana babeera bungi. Kyokka bano balaze essanyu olw'abaana be bajja ku Nguudo okubatuusa mu kifo kino gye bongedde okubakwasaamu obulungi ng'ekimu kye basimbyeko essira kwe kubayigiriza okukola emirimu naddala egy'omu mutwe okusobola okwebeezaawo singa babeera bavudde mu kifo kino. Ffe tukola rehabilitation ne skilling tuba tusikiringa abaana who are above the informal education. We get children who have been on the streets for 13, 14 years, and even 15 years, and those ones are not eligible. They cannot go for formal education. Mu mbeera eno, aba I&M babawadde ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo okuyamba ku baana bano omuli sukaali, sabbuuni, engoye n'ebirala. Bakijja abaana ku Nguudo ne kibaleeta wano okubaddaabiriza. Beetaaga okuyambibwa. Jacqueline Nantale, BBS Terefayina.